Nkwaniriza nnyo mukwano gwange atambula n'olutimbo lwa KSO. Yonna gy'osinzidde n'okkiriza okubanga otambula nange olunaku luno, njagala okusiima bya nnyo nti weebalira eddala era nga makya g'olunaku olw'omukaaga tugenda kutandikira mirerembe egikyali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon, ng'abasajja b'eggwanga erya Isirayiri bano bazzeemu okuba nti bakola obulumbaganyisinzeggo ku ggwanga lino. Naye nga ku mulundi guno ekibuga ekimanyiddwa nga Beirut abasajja bakulu kye batanudde okuba nga ebati mukwano gwange balumbagana. Ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Lebanon njagala nkutegeeze kirumbiddwa, era nga wakati mu kukirumba abasajja bakulu Abaisirayiri banonozezza komanda owa Hezbollah era munnange bamuse. Komanda bwe batyo nno basobodde okuba nga mukwano gwange bamulinnya akagere mu nteekateeka Isirayiri zeefaanana okubanga bw'etyo mukwano gwange yatukiza ez'okwagala okulaba nga tegenda kubanga ereka komanda yenna mu abo beetwala okuba ab'omutawaana, mu abo beetwala okubanga ebya ddala bwe beebalesa okubanga bayinaayina ebyokwerinda eby'eggwanga lya Isirayiri bigenda kutwalibwanga obaoliawo mukwano gwange ebiri mu katyabaga. Okusinziira ku mawulire mukwano ge tugenda mu maaso n'okubanga tufunako olunaku olwaleero, gano nno galaga nga mitawaana myereere antutegedde ng'abantu 14 bafudde okwetoola eggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon. 14 katugambe bafudde okwetoola mukwano gwange ebitundu n'ebiri ku booda n'eggwanga lya Isirayiri. Munda mu Lebanon bafudde n'ebitundu ebimu ebirumbiddwa Abaisirayiri, asonga neno ku booda gye batuuse okubanga bakubaganira nayo gibadde mitawaana gyennyini egya nnamaddala. Abahizbullah bo bennyini mu gavumenti yaabwe bavuddeyo ne bakakasa mukwano gwange ekyajabu kino ekibatuuseeko ekyokuttibwa kwa kamanda Ibrahim Aqil. Bw'atyo amaze okubanga mukwano gwange afudde. Ibrahim Aqil y'omu ku bakomandas njagala nkutegeeze abadde basinga okubanga boogerebwako basajja bakulu bano aba Hezbollah olw'ekimu ku bibinja bya bw'atyo nno mukwano gwange kyabadde aduumira okubanga kiri ku mwanjo nnyo okugamba mu bibinja ebirina okubanga biwawo omubiri okusobola kulaba nti omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri abatuuka okubanga bamutwalaganya. Okusira ku minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga erya Lebanon egamba abantu 14 battiddwa, abalala 6 be bakoseddwa mu nnomba zino ezikoleddwa abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri. Okusingira ddala amaserengeta ag'ekibuga Beirut bwe gatyo nno ge galumbiddwa era ge gakoseddwa mu bulumbaganyi buno bw'otegedde musajja mukulu bw'atuuse okubanga akola. Ekitongole ekyamawulire ekya National News Agency kitugamba nti mu bantu bano abafudde kubaddeko 5 bo nga babadde baana, bulumbaganyi obukoledde ku kizimbe ekimu ekiri ku luguudo lwe bayita Jamuuse, nga bw'onoyogera nti Ben Kiwanuka Street, nga bw'onogamba nti Lumu Street, oba kale katugambe nga bw'onogamba Namirembe Road, kati neno maserengeta g'ekibuga Beirut gye tuyina Jamuuse Street. Ekitongole kitutegeezezza nti ennyonyi za Isirayiri zibadde kya kika ekya F-35 ezituuse okubanga zikuba mukwano gwange nate ebifo bino ebijjudde abantu ba bulijjo. Amajja g'eggwanga lya Isirayiri tegeegaanye gakkiriza nga bwe gakoze ebikwekweto it was a targeted strike nga eno ekoleddwa Ibrahim Aqil wamu ne basinia commanders aba Redwan Special Forces Unit. Tutegedde nga Ibrahim Aqil yabadde komanda wa ekibinja ekya Redwan Special Forces Unit. Bwekityo nno ekituuse okubanga mukwano gwange kika bagajjolojjolo oluvannyuma lw'ababedde bakyo okubanga bo bati mukwano gwange battiddwa. Njagala nkutegeeze nti ono musajja mukulu gutoogerako Ibrahim Aqil olwedde abadde aliko obukadde $7,000,000 obwateekebwa ku mutwe gwe ng'abasajja b'eggwanga lya Amerika bennyini bwe babadde bamwetaaga. Ngambye nti musajja mukulu amanyiddwa nga Ibrahim Aqil orede Abamerika nabo bennyini babadde bamwetaaga, kwegamba abadde musajja atwalibwa okubanga muzibu Amerika emukankana era nga n'okumwetaaga emwetaaga nnyo. Yamuteekako nkugambye nti $7,000,000 naye gamba nti yenna abasobodde okubanga bw'otyo nno mutufunira ajjangu oleete omutwe gwe ffe tusobole okubanga tukusimba kajjako ogenda obeere ng'otereeza obulamu. Anti abasajja bano bagamba ab'eggwanga lya Amerika nti Ibrahim Aqil eyo obuzibu babusanga ludda wanaye
bagamba nti omu ku basajja bwe batyo nno abaatuuka okubanga balina akakwate ku bulumbaganyi obwatuuka okukolebwa ku bamarines b'eggwanga lya Amerika. Kankujjukize ky'oyinza okubanga weerabidde nti mu 1983 abannansi ba Lebanon bangi baali bakooye presence ya Amerika mu ggwanga lya Lebanon ne batuuka okubanga batondawo embeera. Eno gye baatondawo yali yakubanga bagobaganya mu Amerika era ne batuuka okubanga bakola nate mukwano gwange obulumbaganyi omwali n'okutulisa bbomu ku balakisi y'Abamerika era ba Marines abawulirako ddala Abamerika battibwa mu 1983 era ekyo kye kimu ku byaleetera Amerika okwabulira eggwanga lino ne bagamba waaye ate tugaana naye Lebanon katujidduke. Kati okuva kulu Amerika yatuuka okunyigira Ibrahim Akele n'abalala beegamba nti baali mu kikwekweto ekyo eky'okutta Abamerika. Yensonga lwaki nti baatuuka omuteekako $7 million musanvu nti yenna asobodde okubanga bw'oti omututtira n'oleeta omutwe gwe akajjawo ekali. Tekinnamanyika oba akajja kano Amerika egenda kakwata kasimba abasajja b'eggwanga erya Isirayiri abamuse. Kale nno obulamu bwe butyo bukyatambulira gye butuukidde olunaku olwaleero. Olulumba luno abasajja lwe batuuse okubanga bakola njagala mbeere nga nkutegeeza lwe lutuuse okubanga lumaakinga omulundi ogwokubiri mu bbanga lya myezi ebiri Abayisirayiri okutajitinga bakomanda ab'eggwanga erya abakomanda ba Hezbollah mu kibuga Beirut. Tubadde twasemba kutegeera Fahad Shukri bw'atyo nno mukwano gwange yattibwa ku nkomerero ey'omwezi ogw'omusanvu. Laba ate kati abasajja abakulu we batuuse okubanga bagattako ne kino. Kati nno njala mbeere nga nkutegeeza nti waliwo disitulikiti bayita Dahiya disitulikiti eno jja gisanga maserengeta ag'ekibuga Beirut ekikulu ekya Lebanon yeno abasajja gye batuuse okubanga batajetinga ne babeera nga battiddeyo komanda afaanana bw'atyo. Okusira ku mawulire agavaako munda mu ggwanga erya Lebanon balina ebifaananyi bye batulaga nate nga byoleka ekizimbe mu ekyo nno mukwano gwange ekiwanvuko naye nga kiri flattened just kilometers from downtown Beirut era nga abamu ku abasoose okujja okubanga bayamba abanono bagamba nti waliwo n'ebizimbe ebirala ebibadde ebiri ebituuse okubanga bikola businga asonga omulimu oguliwo obudde buno bwe gogezaako okubanga bafefeta abo abafunye obuvune balabe engeri gye bayinza okubanga bataasa obulamu bwabwe. Awo nno we tukyatuuse Minister wa Lebanon bamuyita Najib Mikati agambye nti the attack proves again that Israel enemy does not value any human legal or moral consideration is it nti omulaba ono gwe bayita Omuyisirayiri yatafiira ddala ku kye bayita amateeka g'ensi yonna yatafiira ddala ku buntu bwa bulijjo nti newankubadde nga erina gwenoonya bweti etwaliramu n'obulamu bw'abantu abalala. Kale nno Prime Minister Benjamin Netanyahu agambye nti ebiruubirirwa bye biri clear era n'ebikolwa byabwe byebyo birina okubanga bikolebwa okugezaako okubanga bataasa eggwanga erya Isirayiri. Tulindiridde ki ekiyinza okubanga kiva mu basajja bakulu aba Hezbollah yadde nga kikakasibwa nti be basajja bagenda okutuula obutuuze wabula okuvaayo basobole okubanga mukwano gwange beyeesasuza. Nsuubira okuba nti okyali stede Mukama Katonda ayongere okubanga akunkuumira.